Erimu eriyo musubuzi oba omuntu abadde akulya ku nnyanja eno mugenda kutya ensinga bwetambula nti n'ebikolwa mu Uganda temujja bitegeera okutuuka nga kituuse gy'olina okulya eddoboozi lino lya muntu omu agenda babuulira sitoli naye saagala muntu akaaba muwulirize bulungi nnyo kavudde ku kwanjula okululumbo yankola musizza sijja kwogera mannya olwa lyaffe kyulite naye nze gw'olaba mbadde nkolera kalangala Konsala ya Uganda ne Tanzania. Kakati ennyanja okuva lwe baagikwasa mu China. Mu China yasangamu ekyennyanja kyaffe kinnansangwa. Nga mu nkula. Kyentegeeza enkula gye kikulamu. Kikula mpola okusinziira ku China kyayagala. Kakati mu China n'ayagala aleete ekyennyanja kye mu nnyanja yaffe Victoria. Biyaleta sample okukisampoli nga alabo bakinaakola ne kino ekirimu kino ekyaffe ne kirya eky'omu China kati gavumenti amagezi ge yawa mu China kwe kutta kino ekyaffe ekiriwo ekyaffe kinnansangwa y'omu China aleete ekiki that's why ebiseera ebiiseeko emabega owulidde ng'ebyennyanja bifa nnyo mu nnyanja Victoria the reason why nti y'omu China yakwata ekyennyanja kyaffe n'akijjako DNA n'akitwala ewaabwe mu China ne bakikolera obutwa obuli special nga bugenda kutta kyennyanja kyokka ne bakireeta ne baleeta obutwa ne babuyiwa mu mazzi ne butta nga butta kyennyanja kyokka emputa yokka tebutta mukene tebutta semutundu tebutta ngege tebutta njaba tebutta kantu konna kali mu mazzi wabula butta mputa nga gondi yaabwe yali nti bamalemu kino ekyaffe ekyennyanja omu China aleeta ekyabwe naye era nga bw'ogamba otera okukozesa eŋŋombo yo nti bano abasajja bayiika wendo tebaamanya nti ennyanja eri across three countries nti ebyennyanja wali ebiri e Tanzania waliyo n'ebiri e Kenya bwe batta bino ebyaffe almost gaali babimazeemu nabiyo biweddemu ebyali Tanzania n'ebyali Kenya nebitandika okukomawo mpola mpola nebiddamu zaala bagenda olaba nga kyebaali babaze kikoze eki kiyiise ebyennyanja bikomyewo bizadde kati kyebaakoze bw'oyita entebe awo entebe waliwo awo ku kampani y'ebyennyanja bayitawo ku Greenfield awo ntebe yonna omu China agiwambi agenza ateeka gages mu mazzi ezo cages manya I mean cages ezo cages yi kati omu China kasaya abantu kino kiganjo fo kugwamu mu mazzi ne bamuguza plots mu nnyanja n'ateeka mu zi cage kati mu cage ezo mwalundira ebyennyanja bye naye nga point yaabwe yali nti batte bino ebyennyanja ebyaffe bitusanze bye basangawo omu China aleeta ekyennyanja kye akiteeke mu Victoria ekyaffe kiveewo China bajiwe monopole ku nnyanja yonanga yeji controlling that's why emabega kawo wawulira nga batandise n'oleeta ngombo ti munnansa anasangebwa nga ali ekyennyanja gujja kuba muki musango olw'okuba baatuuka ne balaba nga kiri ekyabwe kye baali baagala kikoze eki kiganye naye ku ekyo ku ky'obutwa bakutte bannayuganda basse bannayuganda bakubye bannayuganda obbale mazi kasita bayuwa obutwa mu nnyanja ono gwe bawa ennyanja ojja okuuma kati aliko ow'amagye eyadda mu kifo kya Nuwaga ne bamuwa etteeka nti yenna ku okwata oba naatika ennyanja kati oba nvuba mbi oba ki oba ki tewali kuwoza agende direct wali kuwoza agende direct kitali abaana b'abantu bali ekitalya ku nnyanja okwo abaana b'abantu bafiiridde ku nnyanja okwo bo bakusanga busanzi ne bakkuba oba bakusse nga bakusuula mu nnyanja
babi inginiza abantu kumazi oko zota manye na muwendo baku tebuli muna Uganda guo manye ne guo tamanyi awo kunyanjo wali waka fo wali umu akazinga bakaita kira biderinya buli guo manye nti yabulu wako ingini yabulu wako eliato yabulu wako ochi ojisanga kwaka akazinga amatu gali wali agataina na muwendo gotamanyi na muwendo nze mbade nino mkisantela nuko giraka awakuru mbio mvuba na wakule mbeza abe mitendele jawagu na nino mkule mbeze wa NRM ya chairman wa district mkarangara yatuka na gamba nti ene nyanjo tugenda jigo baka abantu mwongo wesi tarenyo nga chiche wagendo kola nga basa zeo ba reduce nga amato nga bagala enamba ya amato je bagala nga bo je besi gala kunyanja luwaji echo bachirese nga chiche wagalo kola bachirese nga bobe nyini amato ge bagala gasigale kunyanja lagenda vera gabo katigwe munasi nyina wato bubiri nyina kato kamu nyina vichi wako nabagenda bago bago enyanja tetujitunulide nyonga ekintu ekiriko banna Uganda ne enyanja ebadde wanilide banna Uganda banji munna Uganda ali ku mazzi oku mukulu lumbu yetumumanyi muwendo ne munna Uganda afa ku nyanja oku tamanya afa asinga emirundi kumi abafiira mu kibuga wano babatta ne basuula eyo ne babasuula mu mazzi ne babasuula ku bizinga ne bakola ki ne bakola ki naye munna Uganda enyanja ye tachitwata tamanyi nti ino omugaso munene nnyo ku Uganda ate yambye banna Uganda bangi nnyo so kano njagadde nkagambe in case ozemu okola live anytime nakoko ongereko okayiseewo naye ku byokwerinda nkusaba odiyo togiteekayo nkusaba kusabi odiyo togiteekayo ndoza muulidde bulungi yebile mu Uganda kanji badira wabata jiulide bulungi mujiule bulungi nyomu tegeren sige mulimu temuna che mgenda sigeza echisoka ama somero gonna ganansa angwa bagenda gafisa gonna agawa antu private schools bagenda zifisa zonna agriculture sector ya wede muli nokutu wale mwanyi transport babulo katono mumarawo boda mu Kampala anytime bagenda bajjawo kati chemba gamba mutegere ndi buli sector na bagenda jikwata ko munazuka ndi mwino kuwa kujja kukunne gwanga lyamu mujja kumutegere ndi ababulo esiride